Vete mamá, volamos viendo con la de su seco. Vete mamá, good talento, rale de ensazeco. Nebigere biandi ganye bichusiza la babida jedi. Vete mamá, non timo guandi ganye bichusiza la bam subscribe. Vete mamá, litwali chinyanja chogo talent. Edole liakute tata. Twali chinyanja chuhu, edobolo liakute. Ajiji, ojoji, laholu wala, olikomu anibosera. Ajiji, ojoji. Mbali ni baba kiliza kwe kuwana. Yes. Mdeni igu zingati baba kiliza kwe kuwana. Ya, mumno mirimu jona. Mumirimu jona ne wala. Kwa zine mzei wange ya ngamba angambula. Mungwe mbeida anga wantunga, it's over a company. No ya galamu umutu manyogenda kufogu wavu gulambubu no. Soka tine bikola bitya gwa masirono galekere dawo woche kama sio masirono galeke ulaba ge bayo cha ulaba bonsaliza ndaba kuganda ndaba binatoyinza galemo ndaba binatoyinza biogera nembanga mwe nembanga mwe liamu ata twedi kanti kitagwao chiku baga chikuenga ba nembanga mwe liamu zembadde banyikuno ngenda bawanja olwo bagamba batulaba ebidufu mwana na muyama na yanjira omubiri ne tumumira mketu wawo omirwa because mbera ngali ni buyo tuli deba mugobye buyo bamasaze njido bali bizinda echa mugobyanga zali mpisaze ngo muntu yalinga yaine mpisembi sure grace can zali mpisaze ngo muntu obache cha kolemesa nawo kumwagala ko ngoga mwalo nsinga na mwagala ko mpisaze uganda mwaki wabira bira ono wabira bira no gambo no mwana muwala singangeza ninjiwa wo mubiri choga maize okumala na byogera se kubiyo baga Jovani ona inawo waka oba Jovani ali nganga mwana muto nkwebaza okukola okusala okukyasinza okuba okulungi newe kumira wano ku Good Talent erinnya lyange nze Sonko Muhammad nate olunaku olwaleero amukonyomero kafemanyi owakabiiwo tugenda kuba nga tubatuusaako Jovani Luzinda wano wendi tuli Lukuli Saidi Zemakindi eno kumpi nekkubo eridde kansanga era wano yazayimba ennyimba ez'enjawulo mpedde maama mboseera endala nyingi nnyo nyini ddala so nga bamulaba ekkubo bwe riri nenyagala ate mbeere nga ntambula nnyingire munda tubeere ate nga tumusinkana negataako tugende ffenna tuyingire munda tubeere ate nga tunyumirwa intavyu ye atunyumiza ebintu bingi nnyo nyini ddala agenda kuba nga tubuulira ku bintu bya laavu lwaki atunula bw'atyo bizibu kye yafuna lwaki yava mudeni Eagles ki ekiriwo essaawa ya kaakati ekigenda maaso bandi ye etambula etya so wano munda omukulu waali watulindidde tugenda kubeera ate nga twogera mu nko n'omukulu Jovani Luzinda negataako tovaawo tugende mu maaso butereevu kuwaniriza nnyo ku Good Talent erinnya lyange nze Sonko Muhammad tuli mu kanyomero kafe manya owakabiiwo mwetukuleetera abantu ab'enjawulo abatutumufu mu ggwanga asolobera munnabyabufuzi asolobera omuyimbi komediani dansa n'abalala bangi nnyo nnyini ddala ate netubeera nga batunyumiza emboozi yaabwe batuuse batya awe bali tubabuuza ku advise ez'enjawulo batunyumiza emboozi gy'obadde tomanyi etali ya bulijjo nobeera nga ate ogimanyi onaku olwaleero tulina omukulu Jovani Luzinda tugenda kubanga tumanya ebintu bingi nnyo ewa Jovani Luzinda bye mbadde mwebuuza tunyumize ku mikwano gye music yajja atya the new Eagles gyakyali ayina gyali ewalala n'ebirala bingi nnyo nnyini ddala linnya lyange nze Sonko Muhammad tula kalira ogenda kumanya emboozi nyingi ogenda kumanya ebintu bingi nnyo omukulu osiibya otya ejo nde bulungi taata mpozi mweyo obulamu si bubi mpozi obwammwe kansubire mweyagala owai tugezaagezaako lwakuba ebitambula ebigenda maaso mu ggwanga bitutiisamu bantu bawambibwa amasasi gazzeemu n'ebirala bingi bwe bityo n'ekyo kiba kiraga nti gavumenti bwekyagala kibeere sure waliwo gavumenti eyinza okwagala abantu baye babonebone naye olwanga atamanyi bintu bya gavumenti endala oba eyawo gavumenti yonna olwo akabadi ke bayita ka collateral damage kaba kati yako webalwanidde collateral damage nga webalwanidde ngabadde balwanira essasi ne likkuba oba ejjinja ne lijja ne likkuba accidentally bagambe collateral damage
Ebo ino bibala byonna. Ne bino we biri. Yes. Accident. Waba ina chiitawo basolo kutekawo embera bwetu. Oh, chebagama ntwese bamenye creating amawulire. Yes, ngafe butubera nozanya ka stunt. Kati nabugo gwe muzanyo gwabwe. Mumanya kola bu stunt. Nga muba date abantu babusubira ne bakantu kumuletawo. Okay, bakuba ku diverting I think. Mube ku kino mudde ku kino. Yes. Ebimu kyogambo bicho biba. Kitegeze bimu. Walo babera babimanyi nti mubanga bweriti wagena kapeninga we kintu. Kintu bwe kitinga bachi imirizawo mu ngeri yennyini gye kino okubaawo. Okusobola oku there is what they call diversion. Bakuze wano. Bwe kitu. Okay, tuveyo naye walo kibaita disclaimer. Tebiga byo lira mu program eno ne birozo ne birala bibera bya muntu se kino management si ebere ebitegese. Disclaimer. So tugende mu maaso. Giovanni Luzinda. Ye manyaga agaddala agakola sente. Giovanni Luzinda ge gali ku passport, ge gali ku ndaga muntu. Bulwamu. Edoboozi. Edoboozi ina byo liteekamu ebirala ebyenjawulo liwa bicho kulanga libeera bwedi. Tewali. Kimu kyenjo kugamba nti that's me. Kitegeera. No, njagala nnyo okubeera real. Atugoberera. Tuli mu kitundu lukuliwa. Konge. Lukuli konge kisangibwa mu Makindye ku njego yego z'ekibuga Kampala we tuli tulina Giovanni Luzinda olunaku lwaleero tumusanze ali mu mbeera ye ya bulijjo ali waka akiyinze mu yetugamba towaayi katunyumyemuko naye abeere nga tunyumiza emboozi ebintu abiraba atya Giovanni Luzinda muyimbi si musisi wa chapati si muzanyi wa firimu ng'ovudde ku busitanitabuzanyi buli kyemuwulira kiba kituufu waliwo wetujja okutuuka abeere nga tunyumiza ku bantu abamuntu ina omukyala gwebeeta Grace Khan anti busitanti tebuzanyibwa byaliwo byaliwo eramaana ebiggwawo tutandikire ku Giovanni Luzinda okyali mu Daring Eagles banga deni nga nvuddeyo abula kimusejjusa kuba nti nayitayo tojjusa kuba nti wayita kigeza bina kyebakwongerako ojja otya ebya musica obiyingiramu otya tandikira awo ntandikira Mathanyo Eagles mwennyini mutandikira yes nagira mu auditions ezali ku ko ekifatu kyera bino nekyalisaidize natete natete yes ne bayita abayimbi bajje balage natete yes wa practicing nga nyimba kyeza sobola okuyisa nze na practicing Arises Azion gwe wange Nora Ronald Mayinja nali ndowooza nti buli gwe basiba abamubbi olabikolimu engeri y'ebyobufuzi bikunyumira ebyobufuzi anti kuva newaffe era yebatu we bali naye nga nze tuwamukola yini emu nga bwe wakiyimba lwe nkisobola okuyisaawo kenasooka kali nti gwe wange gwe nasiima ye gwe mukyala sirina mulala omay bye bakugamba bingi mukwano ndeke ogende onjabulire bye bakugamba bingi mukwano ndeke ogende bakubuzebuze nga boogera bino ne boogera biri ebijweteke Arises Azion olulala Ronald Mayinja Ronald Mayinja akyusa ebigambo bye nali ndowooza nti buli gwe basiba abamubbi era nga mmanyi nti buli gwe bayiga abanomusango omuntu nga bwe bamukyawa mba mmanyi bamulinako ensonga naye maama nedda abamu balangibwa bwemage abawulira obubi ng'ofunye akalungi munnange bangi omulala alekawo enkota kyokka n'alingiriza omunwe bwamala okayimba bwoti ndowooza bagi ne bali ne bagamba nagamba oyo omwana oyo alinamu talenti ono salinamu alina ddala yes wali torikodi nga nkoko oluyimba lwonna nalisegena nkona mu kuyimba nti obawoobawoobawo nga walina chansi nene muganda wange and my first song was hit dwaliluyimba ki mutamivu tubatuwemu akapera batuwemu akapera luyimba lwasookera ddala ne lukola hit ettamiro lya lavu linzunza obulamu bugwawo nga tonaba kulabika ninga mutamivu ettamiro lya lavu linzunza buli ankwatako yena mwetamwa olimuwala mulungi kekwe kati kagenda
amutamivu okuva Java ni Luzinda olimbo lwasookera ddala ne luggula akaji. Tubuulireko oko embeera yo bwe yali omaze okuyingira deno igozi byali bitya sayidi eyo? Kyenja okugamba byali binyuma. Byali binyuma. Bitya lwakuba nti byali binyuma bitya? Oba nkugambe batya nti lwakuba nti mwali mubeera wamu omwali mubeera? Tuli bangi. Abamu bagenda bavaako buvi bagenda bajjako bajje. Bwekityo bwekityo. Kuba twali abaali basigalako twali abaana nga 20. By those 20s abamu bavangako olw'empisa biki ne tusigala abaana 10. Being in twasigala 10 natera nekugenda nga kwesalako paka. Bwe twatuuka mu baana bataano, bwe twatuuka mu baana bana, basatu. Kumpi mu the new goes bwe bagenda okutuuka nga abasatulo nga bayisewo ebbanga muyimbye yimbyeko bagenda bava mu buvi. Yes, nga bagenda bava mu buvi. Ya bwekityo ne ntuuka nange ne ŋŋamba ekaseera ndowooza ngene mbeekaate byenji naye nga tonnavaayo enkolaganayo ne banno enkolaganayo ne bakama abo tunyumize ku mboozi eyo kati kye ŋŋenda okugamba kizibu okusucceedinga in life ng'obadde mubi kano tasobola kukuteerawo kkubo liyitawo kuba akutera ekkubo eriyitawo oba ogenda kwagula abalala singa obeera nga toli mulungi toli muto asobola okubeera ng'obeera n'abantu obeereka naawe ate era nkakasa n'omukulu tasobola kukuteeka muzize kutrustinga kuba sente zigenda onyingi kapcyo kitegeeza nti oba ondaba wano leero kitegeeza saali mubi yenna katono nga tonnaba kuba ng'oyingidde ne Eagles emabegako walina talenti y'okuyimbi ku musomero byali bitya nalina talent mu ssomero ebyaddala kuba ku ssomero by the sayimbanga but nga bwe ntuulaawo awo ne ntandika okuyimbamu nga abaana bagamba mwana gwekyali oli wakabi ne tokimanyi wandibadde n'ebyokusoma sibyo oliko ng'ogenda era bayire bansudira nnyo okubeera nga nva babyokusoma oyingire wali omuziki oyingire wali naye kyanyigamu ate maasaawo ndaba nga abansudira nga tebaali balungi naye nga wageza okusomasoma n'obako wootuuka paka ngawo genda paka mu senior 4 wakoma wagikola mwe lwagituuka mu first term second term third term awo nga tugenda otuula ebibuuzo n'obivaamu buvi ŋŋamba naye nina eddoboozi nsobola sente si zezaabula gwe kintu akivaamu buvi sente zaabulamu zambonyaabonyaamu awo eza registration biki nga basaba ebintu bingi bingi ate nga muzeeyi wange teyali bulungi nnyo okutwaliza awamu teyali musajja yali ayagala ennyo okuweerera yalina bahaka eziwerako yalina haki ziwerako naye yalina embeera nti yayagalanganya ebintu by'omutwe bako kyoyiga ekyomuntu ekikuyambye nga bwe laba nti gwe olina talenti naye oba tosomye solobeera owaakabi yali yasoma nga yasoma bino bya Chief Cook kati bingi nti yali yasoma nekimuleetera ate nga tayafunamu alinga yali akolerera obwereere ate bwe yadda mbi nebyasooka yali makanika nga temochwa welding ate byo nebimuwa sente nyingi so nammwe n'abaagaza ebyo oba oluusi abaana namwe mubaamu n'embeera zibeera olwo obudde ludda lulimukola musomo nagamba omwana lwaki twayinanga fujjo kwa muzeeyi waffe yali mukubi gamba mwaline fujjo n'abakuba ne mutereera nga kukuba n'akuwanika n'omutwe ebyali wamaje yaliko mu NRA yali mu gundi ya Amin by then so nga onogeza oleeta lala kitegeeza mwaline fujjo nera wakuba nti yabakwasanga mukono gwa kyuma ne mutereera butereezi tetwalinanga fujjo temwayinanga bonda bwentyo bwe nali kale yakubanga naye yakulanga nga bwema agenda okutukuwanika ebyobuto nga omanyi ebyobuto nga ayagala obeere kwedda batugamba nga togenda wa neighbor kusaba mmere togenda neighbor kuba ojja buuza abagenyi tuula bulungi bakuyita yitaba muwanji ssebo wanji maama mpulidde ssebo bwe bityo nkitegeera so mu mbeera eyo olwo nga wagye mwali mubeera tugazi nayawusiwala n'ekibuga Kampala ate wali nnyo twalizewo muli mwana wa site baire ndi mwana wa site kwa yadde nali nazaalibwa eri nenza obulamu bwange mbumaze Kampala
kubana yagalanga nnyo okwekolerera ng'omuntu. Ok, nkitegeera. Muli mu The New Eagles ebintu bitambula. Ne mu mwalinanga mufuja I think. Ngeje mwasinkana muli wa mulinganga bana basomero. Yes. Ebintu waliwo bajjo Jovanizinda walimu Grace Kani yalimu Kawomera ya Sasha Brighton, Grace Kani. Batina Namukasa. Henry Mwanje. Rachel Namiro. Namiro. Aida Mugo. Muli mu Caritas Cario. Ne Aizoni T yaliyo. Aizoni T. Ne Red City. Edi yawe yakuyamba kulaba ngo joininga mu The New Eagles. Oyo. Yakuyamba ta Edi yawe. Yalinga anko wangi. Tonzijukira naye anko wangi myaka jiringango bakati jubile 10 mabega yaja ne Simba ekira kubaka kwa parliament ngavuga nyomo kuri semji Ibrahim Nganda nze yabasasuranga transport rakubanda twazimbe transport bwenkuya transport bwenkuya transport bwenabawa oyinza obutabanja because yali gwe Aizoni T yaliwo Aizoni T by the way twali mu package leko yo wow stebony wow nyunya wabamutegera wechirika ne Henry Mwanje naye weyo kuba yo naye ma weyo Henry Mwanje nabwo emitwalo ebiri mwenna mafuta ge motoka abana zikwa sa Aizoni T zeze nyini zemba gamba zena basasula nga muze ku show mwenna ne mami yajja Irene zikwadi na Irene na matovu yajja mwenna nabwo emitwalo jali ejo kuba mwajanga ne by the way Mwali ya matunga mukaga, naba imitoro jali ebili. I remember. Ne David Toro ya jia kurumu na imba, babi jira na babi ebili, gumushitundu tanu. Uwe vitu ebili atambula, ne msaja mwamu ira omubi. Yali mnyimbi munamu, ne vitu vya agana. Ne gulo mnundi gulete ya funa kadi na atesi imba. Ne tusabe mnundi ya jidaku, because ina ebiloze vya kadi. Tunyime kumbozi ya denu igozi. Mwavira mdenu igozi, mitu vya tambula anga bitia mundomo. Chenjo kugamba, antesibyo nanti obive na bidonji. Wabawe vya jisomozi. Jitandikire ku ebyo kuba nti abantu b'olumu buli kimbagalo kitwala nti aye ebirungi tobyogerako abemuli mwamalinga nabo oba ba boss bonna abantu abasinga bonna gye tubeera nti olagamba byali birungi nnyo banna itwanyumirwanga itwanyumirwanga ne mubaamu consequences you know gold ayita muliro okufuuka gold nakitegeera so ne bana abali wana abalemeddewo aba wano bagamba bayita mu ttanuulu kati so buli kimu abawo okusomoozebwa kyola abantu katwalanise bakuba masasi batandise kwekuba batalina mundu banyinza ebbanga batandise kwekuba bebamajala bebalwana bebakola buli kimu katonda tusasi embeera eterere atwaleko abo abakyamu tatwala muntu yenna abaleke bekuba abaleke basigale bafune ekyokuyiga abekube bekube ninga tebafa bafune ekyokuyiga bamagulu bekube mikono bwekityo so kutunyumize kuyo okusomozebwa okwali at least The New Eagles waliwo abali balaba ku TV nakulabaawo mawulire gakuba abanaye wuuyo oli ku interview nene batamanya bizibu ki ebiri eyo byali bidi eyo akugamba ebizibu kibambi nate bagamba ebyomunju tebitotolwa tebitotolwa ne waliwo ebitonotono waliwo ebitonotono ebyomunju tebitotolwa saagala kwogera oba gwe yali obuzibu kyekiro ekibagala tunyumize ogabye omuntu ebitotola nga gwe yali problem kugamba nti nze ŋŋanze nze saagala yadde neerungi oba kyobaki naye you can judge from where I am kyakalwa atandise bikaisoko tuwulira ebyakabi ebyaliyo abantu bye batamanya nnyo byetaaga okumanya kyenja okugambaera n'ebyakabi byaliyo byali bingi ate era kyekimu kye nagambye nti saagala kwogera birungi byereere kyekibiina kyasinga nnyo okwongera kulaba nga watuuka wano. Okay. Ekyasinga kyekyanyongerako nafuuka owaakabi nga bondaba leero nti nange olaba nsolokera ku makya ne mbanga nina benyambako nina abalya ku lwange ekintu ekyo ky'amaanyi nnyo era mukulu taaya nkwagala nnyo mukama wange. Mupiweka kuwaka wa paramedics. Mwagala nnyo. Yampe eddoboozi nti I can talk. Nakuwa face internet wasa ukuliko wana hizi nga tuwe ubiundi. Echo cha amani nyonyonyo, ita mwevaliza dala. Ya njigiriza ngeri je
the way I address myself to the audience. Stege. Camera, wawa. Ida nalinga chisa sala rubachi wuta. Nga mwizija mfago ugira fa. Nga to tumaya kena fumi wa kena fumi. Yes. Kena ito uzimile shari ito gwa sa. Oiwa ui. Sabuzi wetu. So mwombele yo. Bwente wendi yampe rinya bugaga. Kiyofa ni uzinjaga. Nchitegeira. Kizivo sile njala. Chenjagala chenkolawe mbanga nchaga de. So, yeah, I do appreciate. Mungkola ye mirimu wali ya lieti ya nyimba, waluwa baba wandi ikiranga, katinga urigo wa soko. Ya mpandi kila mtamivu, na mpandi kila mbosela, na mpandi kila mpede mama, na mpandi kila true love. Ya teka angamu audio ni video management, ya teka angamu vyo na. Mchitege. Okay. Katude saidi liku disadvantages. Tuino vyo watu wa ulianga. Nali yobu yeta ugo kumanya. Ani yasivu kubachariwo, in fact, mchivine. Mchivina mbalenzi. Yali yoba Robert Rota. Hey, Rota. Nate mubawala. Mubawala yali yasoka naveranga Grace Khan. Nenga yaveri la Dala. Yali Sasha Brighton. Yali chaliwe. Pakalero. Racha tokusinga basinga nyo kulaba na Grace Khan ibyafumanga maulile anti nze Grace Khan alikuwa just mukwano go nze Grace Khan edda yasoka mbuyaja mu kwatwa bali ba muleka ngo yali muradenga egos new egos etandise kati mukuja nga amazo kuona byajaja taina chalina nga talina center litotally down anaze nango yeze tukanga tefe tulina tutwagenda dda tulina sente tulina sasoloji tulina buli kimabule bamuleta bamu teka mbawala banne nenga talina yajoininga luva nyuma nga talina buyambi being nti yali talina buyambi nze nino muzo gwagala omuntu okubeera nga aba happy na kwata sente kwa nalinze nina sente baziita mpisa muze guba guba mubi ne kwata sente ne muwa ne mugamba funa roji na by the na msasha roji ali amitwalo bibili nga mina jimani mugenze kolera mtwali mbara mu town okay ne msasha roji amitwale bibili ne mutwala na ali emere kwa bani bagamba bali te balina natenze nga nalini na kwanza kuyambi bwali after already ngo yimbie koko nga nyitu imbeko trips aunga sana na kurecording andoza mwa imbanga za balala ezafe nenga temna zi recording mwa kubanga live wanene okay kati wena mu ascent unemberanga kale nara niko kweranga chali wange ne kunte bya janga natula kumpi nani nawe kwa nali na mwangu ide kwanze nomu obulamu bwange sagala kalubiriza muntu njagala nnyo sanyo lyange ndigabaneko n'abalala bwe kityo kati ndowoozaawo n'abeera ng'agala okudevelopingawo ekirala so mulia yabeera kyali wange biki after mass eyo sabule ngoozi ye yeyagala nawulira nti Mwabuka chali kano kala bika keta agebintu. Chiyagala kugeza ku gamba bwamufa akenyunga akajana te kamune sente. Yeyagala kufa akabenga kusasula. Agambe omwana no singa mulambuze ebyalo ento kya masiro. Tuli anatugamba ku. So mbere yatenga bali bachi gana. Bali babakiriza kuyekwana. Yes. Mudenigo zingati babakiriza kuyekwana. Ya mumno milimu jonna. Mumirimu jonna ne wala. Kwanza ne mzee wange yangamba nga mbula mugwe mbeeranga awantu nga it's a work a company. Noyagalamu omuntu manyo genda kufa obwavu obulamu obwonna. So kati ne bikola bitya. Gwa masiro n'ogalekerera awo bwoti. Kama siro masiro galeke. Olaba ge bayo cha. Ulira bonsaliza. Nera binato yinza. Nera binato yinza biogera nembanga mwe nembanga mwe liamu. Ata tweli. Nanti kitagwao chiku baga chikuenga ba. Nembanga mwe liamu. Zembadde banyukuru ngenda ba wanja ulu. Bagamba batulaba. Ebitufu mwana na muyama na yanjira wa mubiri. Ne tumumira mke twawo omirwa. Because mbere anga ali ni buyo tuli deba mugobye buyo ba masaze njido bali bizinda. Echamugobyanga. Zali mpisa ze ngo omuntu. Yalinga yaine mpisa embi. Sure. Grace Khan. Zali mpisa ze ngo omuntu. Oba kyekya kolemesa nawo okumwagala ko ngoga. Mwalo no singa namwagala ko lwe mpisa ze. Uganda mwaki.
Wabirabirawo no gambo no mwana muwala singangeza ninjiwawo omubiri choka maize okumala nabiyogera sekuyo baga Giovanni ona ina waka oba Giovanni ali nganga mwana muto ndongo bimanyi ola kutema ke chigambo natakumanyi nakumanyi chigambo chini kwe chigambo yadantira kutimanga ke bigambo naga Giovanni yutu eriya nenga te chali kubana nini ache na ulira ko omwana ko omwana nga ko wano busufu nga gambo mwana ndoboze muri ulira nga bwe dioma ne mu chigambo kyo kuyo yota na mugongo muzibu nyu kapulaza ebyanyimbisa n'akayimba ka mu Ronald Mayinja n'enkaddamu bantu boogera bye batategeera bagala kikutegeka naye kati era ne buyandikedde ku maki kale tugeze kubanze nkimanyi muyina we mwatuukako omwana oyinza obbanga amukalakatamu naye kale tugeze temuna kye mwakola embeera gye wamulaga ennungi bane bonna nga bamusambye n'ebirala waliwo ayinza okugaana nti Giovanni ddala ebintu eyesaakiisiza kyekimu ngera we bantikako egondi y'omuwala mbu Giovanni yali omuwala n'amuzaalamu omwana n'amusuula n'akola batya naye ng'omuntu gwe baŋŋamba simumanyi abantu ababafaanana okitegeera n'abako bayidawo omuntu akufaanana nnyo namulabako anfaanagana naye yali tanfaanana akuba emikolo baaba yali akuba emikolo ate nga n'okuyimba asobola ngeri nonna byaokyali afaanana David Lutala awo ate n'abakugwanzijukiza nga ye atamufaanana nnyo nesooke kudde ku bezi ya Grace Khan tube nga tugimulungula bulungi nnyo lwaki oyo omuwala buli muntu amwe kukola bagamba nti embeera ziguki kyasinga okukaluubirira mu ye kuba ndabayimbanze kubanze ndabayimba bulungi engeri gyayimba bulungi nga nyimba ennyimba ezaddala osanga ne muzino buli mukazi muyebagabi mukazi abeera mu ye nze mutwalanga ku bantu abataano abasinga okuyimba obulungi Grace Khan kati n'osobola okuyimba kuliyookulala wandibanga nga sindigayo kayiya kutomera n'embuzi zakukooneramu olw'ensonga nalina ebirooto byange bye nali neetaaga still kati byenninga bye ndi mukulabako wali mpozi nga sokolinza omanyi kyalemiddewo nyawo mpozi nga gwolina obuzibu oba ye nga alina obuzibu kwenza okutaba na buzibu bikozi omwana omuwala nga yagambye nti kati nkwetunzeemu gundi olina okunkalakatamu ebyadda abatulaba abalungi era abatugoberera twagala tubeere nga tukomekereza ekitundu kyaffe party 1 oba party A esooka ku mboozi ya Giovanni Luzinda naye tovaawo tugenda kukomawo n'emboozi ey'okubiri oba paati ey'okubiri ayongere okubeera nga atunyumiza tukomekereza nga atulaga ebimu ku byali bisoomoozebwa oba ebyali binyigiriza ye n'obulamu bwe era nga byamuviirako okulaba nga ate ava mu The New Eagles ate agenda atandike ebirala mubeere bulungi naye temuvaawo tukomawo.